Studios 256. Kuyita chikutwalira mwaka mulambo okujja boni munegendereze nze wange ndi muntu wa mateeka nze wange nze afugayo tulifena nja kukuba empi mu matama ago ngaasenze olina kuwulira bye nkugamba kati labono siba talina mpisa talina magezi ntudde mu ntebe nga nnyinimu nawe omwana mu maka nawe otudde mu ntebe okajjadde olagenzi ndi toina mpisa oliawo tisasalala kakati mama Kirabe mbayise nga njagala mbalabule njagala munegendereze be mutanegendereze ngenda bagobanga bwengobye Joane n'esuubi nze wano ngenda kolagana n'oyo yekka amanyi bye njagala nze ndi musajja afuga mu makage bwenjogera tiwaba muntu mulala ayogera kati okuva n'olwaleero sagala kugamba nti mama Kirabo njagala kino sisobola era seetaaga kyogera gwe gwolina okundaba n'otunula gamba ono naalabika ayagala mmere n'ogireeta ku meeza neje nga sinakyogera omuntu bw'obeera ne munno n'obeera n'omwagalawo omuyiga kati njiga muzino ennaku entonotono njiga ontegere biki byenjagala biki besaagala tulifena okikuyambeko okuntu nomanya ono omusajja alabika alina gy'alaga yeetaaga mugololera satu ogigolole ogimpe nga sinakyatula nti njagala kungololera kennavamu ekigambo ninga amajagala mazzi gakunya nga gwe tonnakiraba nti ngeetaaga n'ogaleeta ggwe ago amatama ago nja kukuba empi mu matama ago otegere nti wano wange byenjogera mubitegeera kakati okuva n'olwaleero ono mu ssomero mugjeemu olina n'omukisa nze sisomesa mwana muwala ekyo nakigaana ebyo bya kisiru gwe nkusomesezza okutuusa awo okuba nali nyina kyensuubira okufunamu gavumenti nekinsuuza simanyi mboli kato biki nga sirina kyakkola naye nituwa ndituuseeyo kakati koma beera wano lya emmere gwe okuva n'olwaleero omwana olumugulire emmere ogimuwenga mu budde kiki ekiraga nti otegedde okuva nedda omusajja bwe yayogeranga nga yina kyagamba mukazi we omukyalo okulaga bbaawe nti ategedde yafukamiranga niyeebaza kati gwe njogera otudde owoza mbu otegedde kiki kyotegedde ndaga nti otegedde byenjogera munegendereze bagundi ago amatama ago njagaasa katono mama wafukamire goli otudde oyuguliza kuno okuyugiliza natononera empewo otegere byenjogera Amusa isawe saawa emu oje wakanguwe sente sente sikyazeetaaga ate otya ekizibu kimaze otya nga sinakuwa sente nze nkimaze kati gwe kenyino zze waka noga ntwagala sente nengenda mu banka ne withdrawing sente nga zijjawo ku lulo kyokka bantu mi bank charges kati anegenda osasula bank charges ezo eyo tekikulumya mutwe withdrawing sente mu bank yagenda osasula bank charges ate nga sente zijjawo ku lulo kati okusasula bank charges onaku nkaka nze nkwembe sirina sente ekizibu kyembadde neetaagisa sente nkimaze era gwamanyi ojja kumpa bank charges kati tubifula luyombo tunkaka kusasula bank charges sirina sente nange Musa bwana Musa yenkola sirina sente zingina kuwa kale kyobola ogenda kubona ku kino ekyalo nga gwasabiriza buli kimu gakisabiriza zina wani abuna
gwe bunabunulwa bank charges olwokuba tuziina bwekyo amagezi genkuwa ddeyo mu bank osasula bank charges n'esente zo zizzeeyo kale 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 sebo bank charges ngenda zesasulira wakakimanya eno zisasule naawe tolufula luyombo ate Kirabo mpaddeyo obudde bwange bwonna nkulwaniridde era nfuddeyo okulwanirira ng'omwana wa mwannyinaze kubanga oli musaayi gwange yensonga lwaki nfuddeyo nkulwanirire nga njagala ebiseera bye by'omu maaso bibeere birungi era bibe bitangaavu negwe omwana wa mwannyinange kennyini weegasse n'abalabe ne muncunya paka lwe munsibizza mu kkomera nembeera mu kkomera naye nga nnwanirira ggwe sente zange ez'omudduka ne zigenda 60,000 nazo nenziwaayo neera sitiru nnwanirira ggwe omuntu ogwo temukomye okwo n'otuuka n'okunnumiriza mu kkomera nti nnakubba sente ze nnabaddiza naye ku kyennwanyeeko kimala nkutadde mwana wa mwannyinaze omuti gutamakoola kankuteera ensi ekungunjulire era ensi egenda okukuba bonambuulira nze ne bange ajjukidde okwebikka ng'obudde bwakedde dda awoza bwensi egenda kungunjula egenda kukuba enansangawa egenda kunsangawa ye nga byaka alazeewa awoza mbu simanyi onnwanirira onnwanirirako okingaze kukulaba okwange gwe weekiise mu kkubo ly'emikisa gyange ebyowooza mbu ensi egenda kunkuba nze ndabanga genda okukuba ggwe kuba yakutandiseeko dda ate kino kijjukire poza olisenga wange nze nanaaba olweza ne kayayaana ne binoga kati byowooza mbu simanyi ensi egenda kunkuba ensi yo ngikulekedde mulina agalooto Ala? Ani ono? Mama Kefa? Nyoko? Kiki? Ani amuwadde obuyinza okutwala abaana bage mu maka ge? Ndowooza kigazi gwe olaba obusirusiru bw'oli. Abaana bagenze kati ontegeeza yabatutte dda lwaki tontegeeza nga tanabatwala? Ndowooza olaba obusiru bw'olina kyova olaba bulijjo nkuba obutategeera obwo. Kati nkuwadde eddakiika 5 nga abaana bange obakimye obakomye ewaka. Ntuuke ewaka nga tibali ojja kuntegeera. Idi, bade nzigewo kuwa sente zekanzu. Wazifunye? Sente zo nazifunye. Awo kirungi zimpe. Ara kiki? Ji. Sente ngasizirako. Idi, sente ziriwa? Netandikadde okuterekera sente zo. Sente bava zimpa kati. Sente mbadde nzifunye. Sente banange ziriwa. Sente mbadde nzireetawo. Nakati simanyi baziriwa. Musatani kozanya katemba. Si katemba, sente bava zimpa kati. Nakati oba zigudde. Era mbadde nzijeewa mwe kusasula. Musanza nine ebyokukola. Kyakazingidde ku mukuvu. Idi lindako. Kyakazingidde.
tujja nnyo. Nkiribyako omukali akafubi. Gwe Mukisa! Vayo! Kiki? Gwangamba twawukanye. Nongamba sikyali muganda wo. Ekintu kye nakkiriza nange ne kugamba tokyali mwannyinaze. Kakati njagala okumanya obuyinza obujjeewa obuleta abaana bange mu makago gano agajjudde ekisiraani. Enze byakatonda nkwawonya. Byakatonda okoze bingi ab'enjuuyo. Naye kikwatagana okutulugunya abaana. Sijja kukkiriziganya naawe. Abaana bentulugunya babo. Abaana bange nakeera ku makya ne mbazaala ne waddembe okubakola kyonna kye njagala. Si babo! Si babo! Ozambuna wawazaala olina tulugunya. Abo abaana baggwanga nange mbalinako obuyinza. Tojja kubatulugunya nga ndaba olowooza nti nno nze ngenda sirika busirisi. Obalinako obuyinza otya? Babo! Abaana bange nze nabeezalira ndi waddembe okukola kyonna kye njagala. Si babo! Bagambye nze sizaala. Bw'oba ozaala kati ababo bw'oba okola ki? Bw'oba oyisa nga bw'oyagala. N'omutulira alina nga wawalanga eddebe. Ssebo tojja tulugunya baana nga ndaba. Sigenda kubeera ku sayidi yo naaka. Abo abaana baggwanga tolina kubabonyaabonya wadde tolina lukusa lwonna. Baana ba gavumenti erina abaana. Abaana ba gavumenti babeera mu maka gange. Ndaba noono naye gwe byakatonda. Nze sigenda kubeera otulugunya abaana nga ndi awo ndaba kubanga wazaala. Ssebo. Mapesa! Bw'oba omanyi obatwala batulugunya basigale wano. Tebalina gye balaga. Bw'oba omanyi ojja kutwala abaana nga ojja kubira abaana wange. Ssebo. Ojja kubira abaana wange. Mukisa njagala oba ojje kyonamira. Njagala oba ojje ekitakulemerere kumira. Nkubuulira. Tonsonga kale buno obatwala abaana batulugunya ngenda ku kati damu nkoneko. nga lwaki? Damu nkoneko olaba talina magezi. Nange nesonyiwa. Tojja ng'ozungira wange. Bakubaana bange. Mugambe va wano. Bakubaana bange. Nakugamba okukuba olulala gwe. Olowooza ndi mugumba. Ngenda kufolowinga paka wabeewo kyonna ekibatuukako. Kati ngenda bakuba kikulumire ddala. Kale ogenda kufunamu embale gwe. Ogenda kufunamu obuzibu kubanga ngenda kukulondoola buli kyokola kyonna ngenda kukangavula. Ku luno ogenda kufunamu omuseera n'eddinisa nze nkubuulidde. Bigwe byakatonda gwe. Mpozi onoonya nkwettire. Abaana balina eddembe lyabwe olina okukimanya oba tokimanyireyo kitegeere. Mbadde sirigenda nakubakuba naye kati kontandeko olugenzigezi mbuzimanye abaana eddembe kati kangende mbakube mbalinyelinye kikulume. Igwe ate nakusuubiza gwe onoonyako mbale ojja zifuna. Kati ngenze bakuba. Igwe ojja kunfunamu obuzibu. Tukoze tutya omanyi fe engeri gyavudde ewasenga n'agenda eka kati fe tetudda waka fe tugende wasenga naye leero atuse tugende.
tulebe n'omugo munene bwe guti era eka tetugenda genda. Senga ewaka wetuddayo taata agenda tutta busi. Kati muyingire olwaliro njagala ndage byakatonda nti abaana teyazala bakubonyabonyabonya. Doreen, sente siziraba. Sente uzimpadde oba sente tozimpadde? Kibuuzo kikyombuuza. Nakute sente nezikwana ozisa mu nsawo yo n'otambula n'ogenda nazo ate kati okomawo ombuuza oba nakuwadde sente tegwe ssebo saagala buyaaye. Nange binsobedde ntuusa eri gyengenda ozisasula nga sente siziraba mu nsawo. Ne ngamba oba oyinza okuba nga tewazimpadde. Kyetegeeza tewandabye nga nkuwa sente. Sente wazimpadde naye anti nange simanyi gye ziri kati. Saakuwadde sente n'ozirabako bulungi ntakuwadde sente n'oziteeka mu nsawo yo n'otambula n'ogenda. Sente nange kati gwe ssebo nsaagala buyaaye. Era ennaku z'omwezi bwe zituuka zitwateeseza. Okwata sente zange n'ozinziriza saagala kumanya. Sente ngenda zisasulira bwerere kuba nange saagala manya sanzikuwadde. Sente wazimpadde naye anti nange mungevide mu nsawo siziraba. Tebinkwatako nze kikulu waze nga wawula sente n'enzikuwa te kati onyumiza nkusimanyi zaabuze. Tebyoba binyumiza naawe tambula onviire. Genda nviira. Ugende viira. Viira. Koma wa unzima sente zaabuze sente ze nakuwadde. Nzanyira ku sente naawe. Olina magezi. Abaana bange baliwa? Nkukubidde essimu n'ekugamba nti abaana bagenzi wasenga waabwe. Jenva nimbagoba bakome wano tibanatuuka wano. Sinnabalaba tebannatuuka. Bw'oba tonnabalaba wajjawa enkolagana wakati wo ne Mukisa. Enkolagana? Etya Mukisa asobola otya okujja mu maka gange n'akima abaana bange n'abatwala mu maka gagajjudde ekikolimo nga timulina nkolagana? Tolaba timulina nkolagana naye? Wamuŋŋaana era ne muvaako naye kyemmanyi nti abaana bavudde ku ssomero nga bagoba school fees nga n'enjala ebaluma ne bagende wasenga waabwe basobole okufuna ekyokulya. N'otunuulira ekikazi ekitaswala ebigambo ebyo ne bikuvaamu ng'otendamu wadde ensonyi. Abaana babagoba batya school fees. Gwe waŋŋamba omulembe guno gw'abakazi kwekolerera era abakazi beekolera tibasitasaba abasajja ssente era nze njagala kola. Niŋŋamba kale kola. Kati gwe omuntu akeera okumakya okukola abaana babagoba batya school fees ne batuuka n'okubulwa ekyokulya ne benjeera bakinoonye mu bantu beebweru nga sente ozirina ng'okola. Oli mukazi kiggwe. Ne ssenga waabwe naye mugwira gye bali. Gondaga abekika kyange. Oli wa kika kyange. Gondaga ni senga waabwe natali. Gwolina obandaga. Gwe kennyini gwe wamundaga. Bwe namukulaga era nikugamba kati si senga waabwe. Gwe lwaki okiremerako? Lwaki okiremerako? Kati mpuliriza bulungi. Nze siri mwetegefu kubeera mu nju na mukazi atangasa. Mukazi atalina mugaso. Nti abaana oli waka ne batuuka n'okubagoba school fees nga wooli n'otazisasula oba okyangasa oba okyalina omugaso gyendi. Kati n'olwekyo sisobola kubeera na muntu atalina mugaso nkugobye gende wammwe. Nfune omukisa ogw'okusiga nze nju eno ndeete omugole abeere mu nju muno ajja kuweererera abaana abafunire n'ekyokulya beeyagale. Gwe gende wammwe. Naye bannange petuliteesaako ddi nga abafumbo ne tutuula ne tuteesa. Naye buli we tufuna ekizibu nkugobye gende wammwe tulituusaawa. Ng'oteesa nani? Naawe. Gwe ng'oteesa nange gwe. Lunaku ki lwali olabye sitaani ng'atudde wali ne Katonda n'atuula wali ne bateesa? Ani sitaani ani Katonda? Gwe sitaani. Ate nkulaga nti sisobola kubeera mu nnyumba na sitaani. Sisobola era sijja kubeera. Kati nkugobye gende wammwe nviire ogende. Gende wammwe nja kusabula. Eyo wajja olage. Ngenda kujja ngweza abaana bange n'ebyange ntambule nkuviire. Engoye zo ne z'abaana bo. Bwe wali ojja wano wajja nakaki? Bwe nali nkuleeta kiki kye wajja nakyo? Ebintu byonna by'ofunidde mu maka gano oyina bireekamu byange. Gende wamme nga bwe wajja. Tambula ogende. Kati burasi yange ogitwala wa? Gende eri. Komawo.
komawo kateni zange ziriwa kata niziliwa bweru nazozezza kazi ekibbi kino genda eri genda eri otwala eri obubbi bwo kikazi nekyagala n'okubba brashi kigikugulire mu bigoye kigende nayo brashi kati gende wamwe ndeete kirabo ajja kuweererera abaana bange abafunire ekyokulya nveera genda maama kansooke netonde nsaba onsonyi okuba nti nkwetayirirako buli kadde naye sikikola lwakuba nti njagala nkikola lwa abantu bano batatwagaliza abaagala okutulemesa okuteeka endagaano y'omugenzi mu nkola ndowooza ekyo si kibi kikigumire kakati neyanza we bali kuntegeera kakati kyembuuza maama omukolo esayidi eno ewuwo oluddalo gutambula gutya kubanga nze wange buli kimu kiri bulungi kiri mu giya ya waggulu nnyo ddala tewali buzibu buliwo olw'ensonga nti abantu nabategeeza beetegeka kati balinda ffeffekka balinda lunaku lwokka linda mukolo kubanga gutuuka lunaku lwokka lwerulindiddwa kakati obuzibu buliwo ku bantu abo bennyini buwategeeza ku mukolo kakati ate mumuli abantu abatulwanyisa okulemesa enteekateeka y'omugenzi okuteekebwa mu nkola abantu bali bana ekyo kyono nkikutegeezezza katugenda kukola tutya ekyokukola kakati ogenda bagamba oba kubakubira masimu oba kubasisinkana obagamba omukolo twagusazizaamu twagongeddeyo kakati tukole ki fe ate tugukole nga gwe abantu batonotono nga suka abantu bana ofuneyo abantu nga babiri ewuwo newange nga babiri kale titusuka batano kale tukole omukolo gwaffe baligenda okimanya nga omukolo ffe twagumaze kale ngenda kikolako ngenda bategeeza n'emikolo gisobola okugenda mu maaso era nange sirabawo buzibu kubanga kyetwagala kuteekandaganya mugenzi mu nkola so si bungi bw'abantu kirimu obuzibu ekyo kale maama neyanza nnyo webale okubanga ontegeera mangu kakati nsaba onzikirize ngende kubanga emikolo gimpuuba sikyebaka maama nze kuolaba sikyebaka ndooza n'amaaso ogalaba gonna gamyuse lwa mukolo gumpuuba okamala kakati naye nga tulina kwekwasa katonda kuba yakola ffe tiwali asobola tulemesa kubanga ekyalo kino kijonjo ffe tusinga okutegeera
Ffe tusinga okutegeera kale waliwo abantu abagamba kale baabo tebali ku byabuwangwa omukwatula atya nemuki nenazaala ne batuula mu ddiro limu kati nze nimanya nti bano ate bo basiru tebayina magezi wadde n'akatono tebategeerera naye era siba nekyalo kijjonjo abantu abali bategeera tuli abantu abo basatu fekka lwakuba nti ate mwami Makasi ye naafa kati nitusigala kwaba babiri nze naawe babiri bokka abategeera kakati ffe byetukola bibalema okutegeera kati nibalowooza bwate ffe basiru be basiru namba emu bawumba tuutu bali abasembayo kale maama kangenda ntekati emikolo gitubuubamu ewalikikyebaka yinvuuba katusabe gijja kuggwa n'amasati kati olabe gabyuse olaba mwana wange kirabo byakatonda ava wano nga ze tutegeeza nti ewuwe ebintu by'omukolo byo byateredde dda ng'era ze tugamba nti kalenda egenda ofuluma omwezi guno olunaku olw'omukaaga lube nga lwamyusiddwa maama ujja manyi kalenda efuluma nga ya mwaka eno egenda kufuluma ku lulwo ng'eragambagayo nti yakulwa mukaaga bannange kaakati kyenjagala okukugamba ekirala saagala oddemu otambule odde wano odde wali ate firimu ogenda ozirabire mu bibanda nedda mwana wange eno wiiki yonna nkwagala mu kisenge nkufumbirire kacyayi omwo okunaaba omwo akamere omwo omukolo gugenda okutuuka ng'olunaku lwo lutuuse nga wenna kakola bwe kati kweganga otuukagana n'omukolo ne kati maama twogera ku lunaku lwe ku by'emikolo naye ani agenda okubeera metroni wange nga sinnamulonda metroni waki mwana wange abantu bonna simanyi abandi badde simanyi metroni simanyi mperekeze simanyi baani abo tebagenda kubeerako abo bonna balabe baffe tebatwagaliza maama bw'oyogera bw'otyo nkitegeera nkirabeera kubanga olaba ssenga wange yayagala okwesimba mu mukolo gwange kati olwo banaab'ebbali kati olwab'ebbali bo bakola bati abo balabe naye bandekere ngenda obbaswaza mwanange kyova olanga nkwagala nnyo bya katonda agenda kumpasa ngenda mufumbirwa kibalume kwanza maye kibaluma balina bawala baabwe badibidde ku mpya kati kyekibaluma naye ngenda baswaza n'abawala abadibira ku mpya maye kigenda baluma bagenda kuddaawo nga bwawulya kibatuddemu naye bandekere bannange mwanange kyova olanga nkwagala nnyo kati ate nekitaawo naye n'alaba nga gw'oyina amagezi mu baana be nalondayo kwe kulonda gwe mwanange njagala tubaswaze ofulume nga wenna odaalimba bwoti bandekere tamanyi muwala w'amakazi mwanange nkwagala lwekyo otegeera mukama katonda yakumpanga kirali oba okirali ate gw'ovaawo mbadde nina gyenva simanyi obwedde oli awo otulumika ngamba lumika ngambagaza ki omanyi gwe nakuzuula mu maka muno oli mbega buli ekibaamu bwekiti ng'odduka ogenda obigamba ssenga kati obuzibu ne buba luddawaawo obuzibu bwe bujjira mmwe kulemesa ndagano ya taata teekebwa mu nkola naye kino kikugamba gwe omukolo gugenda beerawo naye gwaba abalondemu abakkiriziganya n'endagano y'omugenzi taata abatono ddala abo bokka abakkiriza endagano y'omugenzi taata oteekebwa mu nkola kati gw'ogwawa olemesa obukkiriza mbadde mwagamba siri mwana wa wano kati ate emikolo gyammwe ginkwatirako okyalina omukisa okulaga maama nti otuwagira obeere ku mukolo bwe kikulema ogenda gubeerako kati nze sirina kyenjagaza mukolo gwammwe naaki n'ekimu yadde akatono n'ebintu byammwe saagala kumanya kati okulaga nti sirina kyenneetaaza bintu byammwe kagibe emikolo gyammwe kakibe ki kanzirayo ne gyenva kyova olaba ogenda ddibira nnyo ku lujja kuno nange mutoowo ŋŋenda kusooka ovaako lwa busiru bwo nze ndifumbirwa nga neeyagalidde ani atayagala
Musa lwaki ddali tomuwa sente ze? Adija, kimanyi dde olina manja sente ze. Ne sente nange simanyi gye zaalaga. Simanyi sente gye zaalaga naye zinoonya nje zimutwalira. Yaŋŋamba we nkusangirawo nankwambula ezo engato zo. Tekyetaagisa. Ajja okutwala engato zange kyetaagisa ekyo. Kuba sente zo nzinoonya. Wenzifunira nja zimuwa. Nze nno nkulabuddeko nga mukwano gwo kuba agenda okukola ekintu ky'otasuubira ky'otalabanga nako. Gwe mutegeeze, gwe mugambe mbu sente zinoonya. Kusaa zonna nzifuna zireeteyo ewamu. Gwe mutegeeze. Sente nja ziyiika. Shami, mbadde nsaba nkoleeko ku sente. Sente mmeka? Kakaaga. Kakaaga pasita Bugembe ke yayimbako oba ak'essente? Akakaaga ak'essente. Gwe wenna ayambadde empale empanvu n'engato enjeru oyimirire ku nzo nsaba akakaaga. Mbadde manyi nti nze alina okujja gy'oli ne bwa gundi mpaayo akakaaga. Shami, ate ekyokujja ne nkubula akakaaga tekitegeeza kunvuma na kunnangira. Ngamba oba olina oba tolina. Kale sirina. Okitegedde? Kakati senga ekiriwo okimanyi emikolo gya kirabo gyengedde. Emikolo? Emikolo gy'embaga gyengedde era mbu gyabalondemu abo bokka abakkiriziganya n'endagaano y'omugenzi. Kyogamba mulamu asazeewo agende mu maaso n'okufumbiza omwana. Emikolo gigenda mu maaso era anzikatiriza naŋŋamba nga ziwe sigenda kugubaako. Kale baleke bagende mu maaso n'enteekateeka zaabwe. Senga okkiriza kirabo afumbirwe bakuwangudde muli n'opondooka. Nedda sipondoose naye waliwo engeri nnyingi omuntu z'ayinza okuttamu emmesi. Oyinza okugitega akamasu, omu ayinza okugiwuula omuggo, ate omundi ayinza okugitega obutwa, naye era efundikira efudde. Ate era bagamba obugonvu bw'olujegere ge maanyi gaalwo. Kakati nno senga nze wootandise ezo enjogera sirina kyenkwasizaamu n'eki mbuze bubuzi kuba era sibitegedde. Gwe tofaayo kasita nze azikozesezza nzitegeera ate kyemmanyi nti naawe ogenda kuzitegeera. Katulinde. Suubi wangi maama bane tonnamaliza kwambala okolayo ki? Maliriza. Obudde bugenda yitawo wano mangu. Bannange bw'oyambalira mwaka maama nzize kakati njagala ogende mu kyalo ogambe jjajjaawo bategeke omukolo gwa kirabo tuguleeteeyo. Kakati mbagambe bategeke omukolo gwadde. Omukolo gwankya. Kale ngenda kumugamba gendayo mugamba kansubira transport omufulita mutereke bulungi takugulako. Maama sikyali myaka gisuula sente. Kale ngenda kumugamba jjajja. Kale omundabira ye essaawa yonna tujja. Kale maama.
ebintu bisobedde wano siraba muntu n'omu aliwo omukolo bya Katonda yagutaddewa tiwali kabonero konna kalaga nti n'omukolo gugenda kubeera wano eno bannange omukolo bya Katonda yagutaddewa nyomanyi omukolo tugunoonye omukolo tugunoonye nga tugunoonyezaawo kibuzo kyekyo kyombuuza kikyo kyombuuza ngamba twandigezeeko ku kyakyo baje basookedde balyoke bamale bajje wano kisoboka kubanga basookedde ku kyakyo bamale badde wano eno olw'ensonga nti wanene wandibaddewo nga waliwo ekidaala ng'abantu bakuŋŋaanye wanene wonna nga n'emmere bali gifumba wali neri nankebeddeyo tiwali wadde n'akalaga sayini yonna eraga mbu emmere bagifumba wadde nekawoowo emmere bagifumbiddewo bannange nga sina kyenkulira tiwali wadde kawoowo mmere tebagisiise kiki mwina kimuwulira mwina kawooko nake muwulira abaana emmere baleka byakatonda bagifumbidde wala ne byakatonda asaaga omukolo gwo nina ogunoonya nina ogubeerako nina okulya emmere y'omukolo kankutereeze tulabe omukolo bwe gutagende mu maaso kisanga kyekiganda akala kalinga akatuulamu ejjiri okannyonnyola birala nako liringa eri katuma nti kati ate gwekola birala alinganga agamba nti oba endagaano y'omugenzi yagisinga amaanyi ngamba kano kasuubi ako naye kati maama ogenda kukola otya suubi obutalina mukolo gwange tonnakimanya ekiro nakasindise dda mukyalo ne kagamba kagende kagambe jjajja waako ategeka omukolo gwo omukolo tugutwala mu kyalo ate ebaye maama nze toggwayo nkumane neewuunyiza nga kampaka gamba tekayinza kutusinga magezi okitegeera mba neewuunya naye mwana wange nkubuulire obutuufu nkukuba ekifaananyi ndyoke nkiteeke ku whatsapp simanyi facebook social media yonna etutegeere kitegeera bannange maama banyabo kalabe konna kalinga maama waako olabye tereera gwere ndekamba kuba business leero luno social media tubayina ala onyumyeka maama sembera wano annange nkwagaliza buwanguzi bwokka amina tuleke bali abagenda bazunga mbu tugenze mu kyalo ate kutegeeza biki ffe wano tukole omukolo gwaffe gwe tulabe ate ekituyimiriza okitegeera ate amanyi kasuubi tekajja sobola byange kuba tekalina simu nga kagijja wakada kwako buli lwotalikwatagana na muntu mugezi osigalo era oli musiru okitegeera kyekikasumbuwa kakati Doreen tusembedde tunatera otuuka wetugenda kakati nga tetunatuuka njagala ombuulire ndi ntya waawabulamu nteredde awatateredde terezaawo ntuuke ku mukolo nga ndabika bulungi kale baaba neesiga kasita oli nange kewaze nange kimu kijja kubeera kiri kuba njagala ntuuke ku mukolo nga ddala yenze era omuntu nga tabuuza nti ate omugole aliwaneesiga nteredde bulungi kyendimu kukolako lwakuba nze naye wali wena obadde nga bw'oyagala lwakuba wanimbyemu ate nti abaaba enviiri wasibye za musambo onyolinga musambo gwe Tanzania nedda baba tonjerega zino enviiri ze ziriko nze bangamba enviiri zezi teziba ku misambo e Dar es Salaam gwe baba omanye ebiri ku mulembe tobimanyi ate maye naze na musambo kale tugende kiriya kati tusanyusa obbalako bassebo kale bannyabo era dde bassebo era dde bannyabo mukuliko amakubo bassebo tugayisemu bannyabo tusanyusa obbalako bannyabo era dde bannyabo musuulayo mutya bulungi bannyabo mukuliko amakubo bannyabo tugayiseemu bannyabo
kale bannyabo eradde basebo tugayisemu bannyabo sasobolako banyabo eradde banyabo tugayisemu banyabo omwana ono kakati maama bagamba atalina mukamwana akola atya yekamwana yekka kakati no naffe tituzze na mwogezi simanyi bakatumwa simanyi bani bona tetulina gwe tuleese si lwakuba mbu tetubalinawo ba tetusobola bafuna naye lwakuba twakanya ffenna oluuyi luno n'oluuyi olwammwe nti abantu abo mulimu abantu abatatwagaliza abatayagala kino kyetuliko kugenda mu maaso so buli kimu tugenda kikola ffeffe nnyini nga bwe tulabise tetufaayo oba aboogezi banoogera batya kubanga era aboogezi balina okukola ki balina okubaawo nabo katubawo ku mirimu bafune ebyokwogerako abantu boogera ne batuuka okuba nti ne bakasiru nabo bavayo ne bagegenya okulaba nti bavamu ebigambo boogere ekyo nno nakirabye gy'oli abalamu wano ku mukolo gwa Rema abantu bayogedde ebigambo ne boogera n'oweebuuza abantu kye bafa nga tekola ki twekitegeera omukolo ne bagusasanya ku social media buli wamu nga mukolo mwereere gukagukka kakati niwenjogerera Rema afunye omukisa kuba kati ffe tukoze omukolo guno gw'amaanyi gugenda menyawo omukolo gwe kati ekifo ku social media omukolo gwa Rema wegubadde kati ate guno wegenda okudda guno gwe gugenda okudda mu namba emu ffe tugenda okudda ku social media era bwe kiri so bagugenda sasanya bagenda gusasanyamu buli wamu tubalabe nti bagulaba kakati olwo abatatwagaliza olwo tebagenda kufuna omukisa ate okulaba nti omukolo gugenda mu maaso kakati nokwetaasa abantu abaleme kugwa mu mukolo gwaffe nsaba maama okkirize tuyite mu bwangu omukolo tuyitemu mu ngeri ya lukwakwayo wano tugende tuveewo bagende osaasanya omukolo guno ku social media nga te wano tukoze tutya nga tubimaliriza si bwe kiri maama nteeseza bubi kakati maama okkiriza mbakkiriza ssebo omwana ono abaddeki obulwa bwabanga bugalo gwenakulese bulesi kwezinga bwezinzi yongera obugalo amina bannange tebannadda wekyali waggale tulabika tubaleseeyo eri gyetuva bannange byakatonda kiki otukoze bannange otegeka omukolo ati nomala n'okutukweka ekisajja gwe kale katonda akulaba neumanyi tetugwamu maani tuddeyo tunoonye omukolo nze nina essuubi muze nti omukolo guno tugenda kugufuna bwe tugufunira we tuti tugenda kulya emmere bannange timugwamu maani mwanguwe tugenda sanga emmere weddeyo kakati Doreen sanyuka ko naawe otutira ebifaananyi by'omukolo gwaffe anti wena olinga mpa abaana mwaba tagenda ku mukolo mwabaki okay 1 2 smile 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 Doreen sanyuka ko nolinga ezike jawo 1 2 here we go. Okay, you go again. Okay. Yeah, kakati. Nawe tukubeyo. Tukubeyo nga toliimo kubanga ote ebifaananyi. Mudangira nnyo. Ebifaananyi obita. Baba, bo wafunye mugole. Bino ofaanana nga ki? Bo wafunye mugole. Yes.
Let's smile. Let's smile again. Yes. One more. Anti olaba. Kyalo. Baba siri munakyalo tonangira nnyo. Kyalo kibinyo bali. Swaza mu maaso ga mulamu. Aha. Okay, let's smile. One more. Okay. Leta ndabe. Kumaye goyinza otutira ebifaananyi. Tonesiga. Sikwesiga. Olaba kati kino kirimu olaba ekyo kitijja kukola. Ati tunula eri. Leka tufune okulaba. Mukolo gwa bano naawe. Olaba ekyo. Ekyo kiraba. Obadde tuyagala mbulabi lwaki wandeese. Bino ku social media bigenda kukola. Kati baana bange mbasiibula mbawo omukisa nti mugende muzaale mwale. Mwaze ekika kyammwe. Amina. Teyanziza nnyo mama, teyanzeege. Abange emikolo gyo njiraba igenda mu maaso mugyebala. Kale bya byange biriwo. Ebiki? Sebo, bwera kimanyi nti wano mu Buganda omwana omuwala bw'aba afumbirwa senga alina okufuna ku bintu. Nange kyekindi sefuna ku mugabo ogwange nga senga. Oli musero. Sente zange obukadde 20 bwe nawa muganda wo makasi. Ogo si mugabo, ebyo si bintu tebimala. Ongambye ndi musiru. Oli musiru. What is going on? Please sit down. Tula wansi. Olagawa. Kanete ulize konkomeo. Tula wansi. Kiki ekigenda maaso? Officer. Omwana ono nga bwe nakugamba nti nze amuweererera. Kakati omwaka guno bana ndi yasabye yasomye bulungi bwe bali kutusabira. Nitugamba lwaki omwana tetumukolera success. Success for what? Success party. Eyokusoma obulungi kakati gye tukola ne musanze ebyokunywa biweddewo babaleetera ebyammwe bafunire ebyokunywa. Ani akugenda kagala byakunywa? Gwe nani madam? Ono byayogera bituufu. Success yaki? Yogera kakati yogera amazima. Officer kituufu kiri nti Sirika. Ekituufu kiri nti nsasula bya Katonda bbanja lye. Osasula ki? Banja lyaki? Kale bya school fees nga bumanyi Sirika, can you keep quiet? Mukulu bya Katonda yatuwola miliyoni 2 ne zitulemerera kwe kumuwamu omuwala oyo era kati leero gwe mbadde mmukwasa. Bya Katonda. Yes. Bulijjo tuwa statement ez'obulimba ku poliisi wano. Okunako musango. Kubuzaabuza poliisi n'okugiwa amawulire ag'obulimba. Bulijjo otugamba nti gwowerera omwana oyo. Kakati ate mbubbanja. Now, who is confusing who? Kale mama ya confusing. Naye nga sanyu. How? Excited. Excited gunde party. Afunye sanyu. Omuzadde afunyemu confusion ya success. What? Yesanyu lyo mwana ono naye nga nze muwererera sinza kuwererera. Ofisa yatuuka n'osibisa senga ng'agamba yayagala ofumbiza omwana. Yogera amazima. Ekyo bulijjo kyenkugamba ofisa ndowooza kati okiraba. Bulijjo nkikunnyonnyola ono mwami bya Katonda yayagala okuwasa omwana oli. Ono oba ugwo kennyini ayagala okufumbiza omwana oli amufumbiza ono omwami oli abo omukyalo nemwami bagende bafumbe. Kakati kujabo. Sirika. Gwe, madam. Omwana no wa myaka emeka? Omwana wa myaka emeka? Kale kakati namuzaala mama Regan ye yasooka okuzaala ne wayita ennaku ndowooza oba 2 oba 3 nange nenzaala oyo. Kale bulira. Gwe, how old are you? Ninakuweza 17. Can't you talk? Yogera. Ninakuweza 17. Kati ulira myaka 17 alimba kiri 17 eno defilement kiri 18 gwe uliriza guno musango munene nnyo gwa Nagomola
era kooti egenda okusobola. Kakati ffe kitugenda okukola nga poliisi katutwale fayiro maaso tugitambuze paka wa DPP ogende mu kooti obule nemba amateeka gakulamula. Linda ku katono ofisa Kibalama. Ofisa linda ku katono. Ate n'okunkwatako nakyo kimenya amateeka. Okimanyi kimenya amateeka okukwata ku poliisi. Ekyambalo kya poliisi. Ensabo nsonyiwe. Kakati ofisa. Ekirungi onsanze omwana sana va mu nyumba ya mama wakyalimu. Kakati nze ndivuddemu nzikiriza ngende wange. Empingu yaba poliisi naye kuyamba. Kati nyambe nsonyiwe. No. Mama tomvaamu. Mama nyabula buwangwa ki? Ono nazala wosebwa. Amuka. Nzikiriza ngende wange mbivuddemu mbimazi. Nkwata pola ndi mulate. Situka. Kabotongo anuma. Kale ulira. Ogambye ati nina kabotongo. Ulina ne kabotongo. Oyagala kumusiga mwana. Mbadde nja kwesabikanga. Itawo tugende. Mbadde nja kwesabika. Kabotongo yagala musiga mwana muto. Baba. Na utwale netisi. Baba. Mbadde sigenda musiga mbadde nja kwesabika. Tugende ofisa. Situka. Mwena mwe muyiteewo tugende ku station. Mama onvuddemu. Muwulidde? Yogera amazima banange. Ono nazaalawo. Situka. Awo kabotongo anzita. Mpola. Kabotongo genda musiga mwana wa bebe. Awo mungi nyawo. Kabotongo mungi kaka mpola. Baba. Mwe uje tugende ku poliisi. Abange nzikiriza omukolo ogubuze ne kirabika kufe waneeno waliwo alina ekisiraani kyekiga kituleetedde obutalaba mukolo Nganyo yalina ekisiraani uno ena ayambadde ebimpi kati ebimpi obitwala ku mukolo gwa munno byonna olinga agenda ku mukiraabu obagambye muna ebisiraani bitambulira mugoye bumpi bulaba ekanzu sinangolole ekooti oyinza ogamba yabatemi bampuuta kiba ne muno omukolo yagukwese kuba engeri gy'oyambadde kale genda twalera ekisiraani kyo ate kati engeri gyotufuddemu n'omukolo tugenda naggulaba wamma muki tugende ffe tulye emmere ku mukolo abange mugenda waati emmere timugenda kulya mmere emmere genda ogyeriire kale nawe mutwalera ebisiraani byammwe ate engeri gyemugenze nakati genda naggulaba omukolo Mumaliriza? Tukanyiza. Era biwedde. Endagaano gye tukoze. Eruwa. Byebi. Kuba kakati ffe nga poliisi ffe tetubeera wakati wammwe mmwe patiiza ebbiri mu ndagaano yammwe gye muba mukkaliza. Ffe kye tukola tufuna endagaano eno tugiteeka mu fayiro ne tukola additional statement. Kijonjo LC1 muluka bino katubireke kuba bye bya bulijjo. Nze endagaano y'okukkiriziganya. Nze mwami bya Katonda musajja akeera nga ntegeera bulungi era nga sikakiddwa tukkaanyiza n'abooluganda lwa ekirabo n'oluganda lwa kirabo nti sigenda kuddamu kumuwuliraana yadde okumulondoola oba okumwesembereza oba engeri yonna eyeefaananyiriza mu ngeri nga gye mbadde mmenyamu amateeka. Era ebbanja eribadde lye mbadde manja terikyali wakati wange n'ekirabo, wabula liri wakati wange ne maama kirabo n'omugenzi mwami alinnya kirino mwami Makansi. Kino tukikoze nga ntegeera bulungi era nga sikakiddwa. Nze awandiise endagaano mwami bya Katonda musajja akeera
ababaddewo Senga Joani Senga, Mama Kirabo, Mama wa Kirabo, ne Suubi muganda w'omuwala, nze byakatonda musajja akeera musaako omukono. Okay, kakati ffe nga bwe nkugambye kitugenda okukola, tugenda kukola additional statement. Omusango teguvuddeyo era omusango teguvunda, so kati gwe olina okwebeereramu. Okitegedde? Mama Kefa, ni wano tunoonya omukolo gwa byaffe nagubuze tetugulaba. Sirimba tubawo n'abantu bangi bambadde amakanzu bonna bazze ku mukolo ne tebagulaba. Noonya, ndi mu kunoonya kubanga tuli mu kubuuza naye buli gwe tubuuza agamba simanyi gye guli. Kale kanoonye naye mpya n'ebigere enzonzo nabinyuma kooye tunoonyezza. Kale kanoonye obusemba kubanga gugubuze. Kati olagawa olwaki ongoberera? Genda waka. Bw'oba ogende waka olina kuyita wempitira nawe olina okuyitira. Mukulu gwange guyise lwa kisirani kyo era olyawo ongoberera. Wandeese. Tunalo luli ng'omuzimu. Nze saategedde nti oli wa kisirani boto nga olwaki tokiina. Nze saategedde nti olina ekisirani sandikuyise kugenda ku mukolo gwange. Sina kisirani. Toyina kisirani otya? Tokiina otya? Ng'omukulu gwange poliisi ekulinnyemu egere ne guyika. Si kisirani kyoyambalira mu bigoye byebyo. Akyogamba nze yagambye guffe. Si kisirani kyo. Lwaki wawasiza kaana kati? Era bwona olina olinga omusambo olina ebiviiri olinga ki? Tongoberera. Dewamu. Dayedi. Kati nze ndabyo. Jack yava kunkubira simu kati kyanoonyeza omukolo gumubuze. Nga gubula gutya? Agunoonyeza ne gumubula. Va mu ebyo. Noonya omukolo wonna we guli. Byakatonda tumukwate red handed tumutwale poliisi emusibe. Ng'ali n'aka akawala kawasa bamukube mu kkomera. Tuba tetwetaaga bujulizi bonna. Ate tugunoonye tutyanga ne Jack ge twasindiseyo nga mbega. Nga gubula gutya guloza bagututte ku mwezi. Mulamu va mu by'egyo. Noonya omukolo. Tumutwaire poliisi emusibe. Bamuza sinaba kutandikira. Va nno mu ebyo lemerako. Tulwanirira ddalyo. Kati nkole ki? Lemerako noonya omukolo paka. Byakatonda ki kino kyonkoze? Nabuze ssente nengenda nepangisa ekanzu ne kooti nyirirye ku mukolo gwo. Nyego osazewo omukolo n'ogukweka. Byakatonda oli mubi nnyo. Kati gwe osazewo omukolo ogukweke bukwesi bannange. Byakatonda ki kyonkoze? Onyagaza ki bannange? Kale nandibudde mu mabanja nende ndya kumereyo omukolo gwo nega nemmere sigiridde. Kuzeloosi bannange. Mabanja ngenda gaddawa. Byakatonda ki kyonkoze kisajja gwe kale. Aya. Byakatonda kale. Nawulira abakatonda kyalikola. Ndigudde ku mabanja nende ndya ku mmere y'omukolo.
n'emmere siridde amabanja gange nagaddawa bannange nga Katonda oli musajja mubi nnyo omuntu nanyirira nenodamba wadde kakisa kubeera ku mukolo gwo omuntu nyiriridde omukolo gwo nkoze buli kimu bannange byakatonda kisajja gwe kale byakatonda oli mubi nnyo byakatonda kale kambonebone n'amabanja nga goli ewe weeyagala bannange kati nyabo ebintu wabirabo byatambula obi ku ludda lwaffe kakati kye neebuuza kiki ekiddako era kyekindeese njagala kumanya era nange era kati kye neebuuza nawe kyeweebuuza endagaano yakirambise bulungi eyakoleddwa omulundi ogwasembyeyo nti mbanja gwe ne balo eyafa kati nze njagala sente zange kituufu otubanja naye kati baze mugenzi kati nze olunfiirwe kati ate nange ondaba siina bwendi siina wengenda kujja bukadde 20 ezo sente nnyingi nnyo oba olina omulimu oba tolina oba olina owokubujja oba tolina wakubujja nze sente zange nzaagala sente zange nzeetaaga nze saagala omulowooze nti oba nsabiriza nze sisabiriza sente zange nazikwata mu mpeke nenzibawa nemuzikozesa ebyamu ze sente zenjagala munzirize ezange sisaba busabi sente nzeetaaga nze omanyi saagala nnyo kwegayirira saagala nnyo kubeeraawo kulwa mu bintu kati bwekiba bwekitu kankuwa amakubo abiri londako limu byogenda okozesa okunsasula sente zange ekuba erisooka tunda enju eno gitunde ogyeko obukadde bwange 20 obunzirize balansi gomanyi kyemunamukozesa eryo bwe liba liganye ekuba eryokubiri kuba njagala nga kuwoleme kwekwasa ekuba eryokubiri bingi ndi sente zange nazibawo ne mumpamu omwana ow'okuwasa mwampamu omukyalo ow'okuwasa kabingi nti gavumenti ate yaganye neyekiika mu bintu byange nenemesa kakati kantwalemu ggwe tiweewuunya kati awo kiki kyeweewuunya ennyo nze nandibadde neewuunya lwaki sente zange temuzinsasula ate ebyo mbikola kuyamba buyambi ninzisulugamba nti sente zange zenjagala ninemera ku sente zange naye kaakati ssebo oŋŋamba ntunda amaka nze ndagewa n'abaana bange ebyo tebinkwatako ebyo nze njagala sente zange ne mu kyalo gye nandibadde nzira essuubi lyaggwayo ku bbanga lyemmaze nga siriiyo n'ekitanda kyange baakifumbisa olw'okuba ekitanda baakifumbisa kati nze nfiirwe sente zange ziffe kubanga ekitanda kuwali osula baakifumbisa ewammwe tiwali buzibu nze kyenakugambye nti okweguya si kyakuwagala saagala nnyo okwefuula ate ali awo okiraba kati gwe gwamanyi kati ate bw'ogamba nti ompase era nakyo tekisoboka nga lwaki tekisoboka nze ndi nazaalawo oli nazaala wange lindako nzijukizaamu muwalawo okigwe nawasa ate kirabo okakasa kirabo ndi baawe okakasa kirabo mukyala wange kirabo gavumenti sigu yanemesiza okuwasa simanyi tokyategeera bulungi kati nowuliriza
nze siri mukoddomiwo siri ate sigenda kubeera kubanga ekyo tekikyasoboka era ebyo biveeko kati tuli ku birala nnyo nyina kuwasa naye ate bwe kiba kikukalubidde tekirina buzibu nze ngenda kubaako ekintu ekirala kyenkola naye kyengenda okukola towejjusa era tonnenya ate bwe nakikola tojja ng'osaatuuka mb'okkiriza kati nkuwase nange nja kuba sikyayagala nja kuba sikyayagala nga sikyadda mabega nkuwadde omukisa bwe gukulemye okukozesa tonnenya sebo tobaako kyokola nga lwaki sikikola nga sente zange muziremedde lwaki sibaako kyenkola kale nzikiriza okkiriza ki okumpasa okkiriza nkuwase kale naye era bwe mbalabalamu nenkutunuulira nenkwetegereza obulungi era obukadde 20 obukuteekamu bungi tibukujjaamu kati lwaki gw'oli mukadde gundi okaddiye ono omuwala gwe mubadde mumpa abadde muto nnyo ng'olaba nti obukadde 2 bumujjaamu abadde alina ebintu bingi byagenda okunkolera nga ddala bipya naye gw'oli mukadde ebintu byonna wabikolakola byonna byaggwayo olina okubaako ekintu ekirala kyonyongeramu gamba mbagule mu geto ndabe nti obukadde bwange 2 buvaayo baako kirala kyoyongerawo osobole okuweramu obukadde 2 bwe nabawa kati nkwongereko ki kyokunyongera kale saagala nnyo nze okukalubiriza muntu njagala netukolagana nga sikunyigiriza nnyo katusooke tumalirize kino kale kyokkiriza okuwasa nga bwe ndowooza ekyokola nja kuba nkugamba mulamu ovuddeyo otudde mu ntebe okubagiza mulamu yansobedde dda nadde nkugambye ogende ku ssomero olabe school fees balance meka ze babanja nekya tuzisasula abaana batandika okusoma naye mulamu kati buno bufumbo ki nga gwe maama gwe taata nga kitaabu waali mulamu tobulabangako obufumbo obwo ebyokwekubagiza mulamu tebiyamba fungiza ogenda osooka oyamba abaana bo nga bwe tusala amagezi tulabe engeri gye tugenda ogulamu byakatonda ettumba okiwulira maama wange mulamu kati abakazi bekolerera abakazi bakolerera abaana baabwe okiraba n'ebyo byokutula noddaawo mu ntebe neweezinga tebigenda kuyamba mulamu jjawo ekyejo mulamu abakazi bakolerera abaana baabwe n'anoonya ekyokulya omwana kyanaalya n'omusajja n'akomawo n'asugumbiza olubuto n'atulako emmere omukazi gy'ava okunoonya naye n'atuula n'alya n'asontera yenna n'asaba ne bamwongeze n'omwongeza abakazi bekolerera bavuga ebitakisi abakazi tobalaba mu matakisi nga bavuga basika enzigi za takisi bakuba ebijji mulamu abakazi bapoota kati bawalampa ebizimbe ne baweereza emisenyu tongamba nti tobalaba bavuga zibodaboda ne bafuuyibwa empewo mu matu n'omusanga mujjamu yenna nga yeebonga ati anoonyeza mwana kyakulya mulamu gwe tobalaba lwanirira abaana bo banoonyeza ekyokulya byakatonda we tunamugololera ettumba anaakusanga abaana tebajja kufa njala ng'oliawo mulamu bino ebintu bijjemu ekyejo tebina kye bikusobera lwana makazi fungiza tusale amagezi byakatonda tumugolodde tutya ettumba okiwulira naye ng'osoose kuyamba baana bamukuzinga emikono okwekubagiza endagaano ngirabye ngisomyemu bulungi era njekennenyeza mugiwandiise bulungi era temuli kintu nakimu kyetugenda kutereeza wabula nina wano wenjagadde ennyo mumpandiikiddewo bulungi we mulambikidde nti nze n'abaana totubanja nemweyongera ne mulambika ne mugamba nti maama kirabo yabanjibwa ate naye nakkiriza nti abanjibwa era nti alina okusasula muwandiise obulungi nnyo nnyini ddala mugiwandiise bulungi
erambikiddwa bulungi. Gamba endagaano eyo makula teyinaamu woyina kugamba tutereeze tukyuseemu. Sirabawo n'akamu tutule tugenda kutereeza. Okay, kakati sayininga wano ng'omujulizi abaddewo nga mama Kirabwe akkiriza nti abanjibwa. Kakati naawe mama Kirabwe sayininga wano nga abanjibwa. Ndigwa abanjibwa. Kati naawe Kirabwe sayininga wano ng'okkiriza nti era obaddewo nga maama we akola kyakkiriza nti mubanja wano era ng'alina okusasula. Okay, kakati nange wano nina okusayininga nga abanja. Kale mwebale nnyo kuba kati kino kyo kiwedde. Kirungi kitukoze bulungi. Naye naawe weebale kwekuba mu kifuba. Nkola nti kubanga ekyo bulijjo kyenjayanira nga kyekinzita. Kulaba nga tutuuka ku nzikiriziganya ffe n'abaana amaka gano gasobole okuggwamu entalo. Ate nno nze bulijjo nga simanyi nti bulijjo kyera bulijjo kyekinzita. Kale laba bannange bulijjo kyenjagala. Kimala dda kuba kino mbadde nkyagala nnyo. Naye kikoze bulungi weebale nnyo. Bya Katonda. Waje. Suya ngambye nti omugobya waka. Ate ngo byeyeka. Nawe nkugobye. Gavumenti gye mubadde muzanyizanyiramu wano nga mukola byemwagala yakyuse. Gavumenti eyange yankola eri ku mutindo. Ngenda sigala n'oyo yekka akanya nange anjagala awulira byenjagala okola nga byakola. Kati mwe gwe sikanya nawe nesubi titukanya mwe namba gobe sibetaga mu makaga. Wanje. Wano wuwo. Gwe wuwo. Wano wa mwanyinaze. Linda. Nga sijjukira gwe kubeera mu banyinaze. Gwani akugambye nti nze ndi mwanyoko. Ate ogambye ndi wano wa mwanyoko. Ate wano wange ate gwe sikujjukira mu bana benzalibwa nabo. Makasi nebyambadde muliranja wuwo. Nsubira muliranja wuwo nze ndi mwanyina makansi siri mwanyina bya Katonda. Era wano wa mwanyinaze makansi omugenzi so sigwe. Ate amanya simanyi makansi simanyi birago bwannanyini bwa wano. Obwannanyini bwa wano mbulina. Era yeetagisa okumanya wano wani nja kumulaga wawe najjo obuyinza okola nti wano wange. Wano si wano wa mwanyinaze. Wabula si wa bya Katonda. Toyina makaago. Ngalina. Tuondeseyo mukazi n'ojja wano. Gana makagago. Nze ndi waddeme ng'omusajja okubeera n'amaka mangi era nyina mangi kati nagano amaka nagongeddeko. Okuva ate gombuuza. Obuuza nze. Wagala kubuuza nze? Mbuuza. Toyina buyinza naawe. Wano wuwo. Toli. Wani. Wano sebo siwo ojozungira. Kati wani. Gana amaka sigago. Kati sebo ogobe munze n'abaana tugende gwobeerewo. Gange. Era for your own information. Okuva n'olwaleero kimanye nti mulamuwo kati mukyala wange. Namuwasiza kati mukyala wange. N'abaana abo bokka abakanya ne byenjagala okukola be basigadde wano era be baana bange. Gwe neesubi titukanya mwe namba kobi sibeetaaga mu gavumenti yange empya. Sibaagalamu. Ate temujja kubeeramu. Mpulidde bulungi. Ati laba oba amagezi wage buwanvuwa amagezi nogaleka mu mavivi. Sebo oba buwanvu nnonya bwamekanya haito minajo byosobola okutegeera. Kuba oyagala kubeera mukyala wandikutte mukazi wo n'ofuluma amaka gano. Omusajja alina obuvunaanyizibwa ategeera bw'okwana omukazi ng'alina amaka ge okwata mukazi we mukazi we n'amutambula ne mugenda.
nemulekagana amaka gange n'abaana b'omugenzi mukazi oba wamukwana situla mukyala w'omukono tambula ogendere mukazi omusajja alina obwonga ategeera omusajja ajja mu maka g'omukazi kiba kisassalala kwata mukazi w'otambula ogende kakati tugenda wanga amaka tugayina gana amaka wano wamwani nazo so si wuwo gwolina okuvaawo ne mukazi ono tambula ne mugenda ate ntya gwotagenda mukazi bwe gwajja zungu onsanzi mu maka gange ndi mu mirembe gyange ojja ozungu kakati simanyi totegera amagezi gasigala mu mavivi wakula muwawa amagezi nogaleka mu mavivi kiki gwalategeera mukazi otemuleseyo eri ng'ojja ozungu olinga omukabwa emindi kalisala mukazi wo kalina amakago nze nawali azunga gwasuka kwano woolisimu ng'ate nze onsanze ntudde ndi mu maka gange kono wuwo kuva ddi tolina makaago era ng'omusiru bw'abeera sirina amaka gabagambe gano sigago gano sigago gani situluyamba otambula ogende gani bwolina omwanannyini bwa wano gw'obulina buli ludda ate mbulage gwe ng'olowooza nsobola okwefuula owalayisa ennyo nkulaga bya katonda lwaki otwezinzeeko otulemeddeko otweziko nenda olinga egongolo togenda va mu bulamu bwaffe otambule ogenda otuviire otunoonyaako munezinzeeko gwatwezinzeeko ononoonyaako ki si nze manyi kyenoonyaawo kubanga ndi mu maka gange ate nkulaga nti ojja kugobebwa wano nja kugoba wano nja kugoba wano kati nkugobye nkugobye omulundi ogwokubiri nkugobye okay kakati nze sikyayomba n'abantu batategeera bona twezinzeeko kira eggongolo tuveeko mwomunnemeddeko va mu bulamu bwaffe otambula ogenda otuviire sirina kineetaaga mu bulamu bwammwe naye mumwe munezinzeeko timunvaako mulyawo naye nkulaga nti wano tojja kubeerawo nja kubeerawo ssebo naye nze saagala nnyo bintu byakuyomba saagala nnyo kukaayana obyagala kikikutana n'obyagala obaozuŋŋana kankulaga nti nze ndi muntu wa mirembe kanzigulewo ekisenge oyingire ojjemu ebintu byogende gwe obayingira ekisenge ojjemu ebintu byotambula ofuluma ogende nja kusindikiriza nange nja kusindikiriza kyesaagala kukola nange nja kusindikiriza tambula gula ekisenge kirina katulaga ino obwongo okwate ebyo tambula fuluma ogenda kale kuffe ababiri katulaga ani alina obwongo omutwe nani alina obwongo mu mavivi nga bwasigala mavivisubira gye buli nja kuprovinga nti obwongo obwo bwalalira mu bisinziiro jangu oyingire gye ebintu byo yingira gye ebintu byo mu mirembe nyabo obadde oyagala tukuyambe ki maneze kuwabira Musa oyo Musa yakoze eki namuwa sente zange naye tayagala kusinziriza sente meka nusu kakaaga kakati nze mbadde ndowooza nti wandizeeyoko noyogerako bana bazadde be oba omuntu yenna amuvunaanyizibwako kakati bwekimala okugaana olyoka okomeweeyo njogera naye ng'omuntu naye tanfaako omubuuza ngaavuma nga nze eno nga nseeri tanfaako ewa kyamani wagenzeeyokko mani sinaba tokiraba wabuuse eddaala waliwo obusango obumu ffe nga poliisi nga bulina kusookera eri ku LC noyogerako nekyamaani kati omuntu bw'aba agaanye nolyoka omuleeta eno mu mateeka ne gamukwatako kati nze ndowooza nti ddayoke wa kyamaani omuyitiremu kati bw'anaaba nga agaanye then omugambe nti ensonga nzongeddeyo kitegedde gwe maama waali wamugambe muyite aliwo muyisajja naye omuntu okuyita kikutwalira mwaka mulambo okujja gundi munegendereze nze wange ndi muntu wa mateeka nze wange nze afugayo tuli fena nja kukuba empi mu matama ago ngaasenze olina kuwulira bye nkugamba